hadithi yolunaku. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'da badba Allah walunja bali yomwena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugena maso na misomo jafe ku programu ya fe ya hadithi yolunaku ejikwata kunaku kumi soka mwezi gwa Dhulhijja. Diretu kutusa ku hadithi ya Qatada radhiyallahu anhu atunyimizanga ja ku nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera ku bukulu bw'okusiiba olunaku lwa Arafa. Agamba nti nno yaumu nabi sallallahu alaihi wasallam yali ayogera ku saumu yaumu Arafa obukulu bw'okusiiba olunaku lwa Arafa n'alusiibya afunaki n'agamba yukaffiru sanata almaadiyata walbaqiya nti lusangulawo amazambi ga myaka egi omwaka guno gw'olimu omwaka omukadde n'omwaka omupya. Kikulu nnyo hadithi ntuufu eri mu Muslim. Abi Qatada n'ayongera n'agamba nti siyamu yaumi Arafa njokusiba olunaku lwa Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu nsuubira nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'oba olusiibye akusonyiwa amazambi ag'omwaka ogulukulembedde n'omwaka ogugenda okujja oluvannyuma lwagwo. Ekitegeeza nti Allah aba akusonyiye bwe tuba tubaze mu 1445 kalenda ya Kiwarabu abagu kusonyiye ogw'emabega guno n'ogugenda okuddako ne bw'oba obaze nti 2245 Allah aba akusonyiye olw'okusiiba okwo okwa yaumu Arafa. Kale abantu abamanyi ne balagira ddala nti okusiiba olunaku lwa Arafa sunna okujjako eri omuntu ali mu Arafa kubanga ate sunna eri atali mu Hijja naye ali mu Hijja ate abate yeetaaga kubeera nti nagwamu amaanyi naye nga bwaba alusiibye kikkirizibwa naye kiba kisinga ku ye kwe kubeera nti nno aba n'amaanyi agasaba edduwa naddala ng'ali mu lusenyi lwa Arafa n'okukola emirimu gyayo. Hadha wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi yolunaku.